manya luzungu lwa wetu gamba ya inazi iti ya itewezeze miaka kumi kuchangaji wangula zitu kukwa jimu wali yali ageze za katuaji mulekeda nikoledi yani biyo nakatera wawaya kwa hili awa zigo vyebu ne watu letelezo kuchalo Febera International kwa ya jisobula. Thank you so much. Eddie Kenzo awamu ne mune Matt B bafu nyeze baita zibaita nomination medals. Yeah, is our Grammys. Neba ambi weba atuse. Basajia bana South Africa. Walter Kellerman, Zokis Batwim, Batwin, ne Nomechobo, Zikode. Ulimba rwabwa Baithi. Baithi. Yeah, lwerwa wangu kati de. Kati waluo kuwagana kuwa kungundi yeyo. Kati omchalo yoyo, alimu kutimu ya ba wangu de. Ya imba Jerusalem. Jerusalem. Na ye ate uimba ndo zanetuta wangu la nyo. Kwa ntegira kati ya wamba gama ntibamu wade just kubikira chiliche batakula ni batamuwa. Kwa naje batiba gama ntibana boi bada ino wangu la. Last. Yada ino kuwangu la. Kubanga okompyalinga ennyimba ezebbiri. Ate ulirubadde lwa amaanyi. Naye ne bagamba nti kirabika bano baagadde. Okubikali kwa bali balino jimu walikuwa Jerusalem lwakuba wonna lwakuba wonna tibatamuwa. But anyway, kisigala kyako kyazze mu Africa. Okay, kale so we bayise ne bagitwala but still tucha congratulating Eddie Kenzo. Bitonto ne birako awards. Of course Beyonce ya single funa nominations mpitirivu and family ya kuangula. Beyonce yafuna nominations mwenda eranga sofa abadde nominated mu Grammys emirundi 88 katinga yatayinze ne bawe okay jezi tetumumanyi nyo muziki na ye he's because botunulya Grammys ebintu eba considering nominations zaabwe ziri mu ba nominating what are they like categories zaabwe ziba nominating si nyingi nyo na ye Bob, ebintu ebiri considered ebintu obulanga Eddie Kenzo wali wa ntayandi baddewo. Buli omu abera ku luyimba. You might find out nga ali part of it. Ali tinga ku nomination zizabe na wandi badde mpaka batawululawo. Jukira no mu Uganda ba mungamba ba nominating oluyimba nga lulimu omusajja omulenzi yandi agent no lyo omuwala. Kakati omuwala nasoka nadduka yo nafuna award na ajitwala. Savama agenda okunona award nga tumwala ajitutedda. Savama agamazina wandi kolu yimba, yimba rangi. Katibuba bamala nokutawo ne bagama Ekituufu Matt Beat ne Kenzo bali nominated ne singa bawangula Kenzo awadi si ajitwala Matt Beat ya ino jitwala. Bakulaga wawo inogira sibi akuwamba bwambi. So wetuogerera Beyonce ne bawe mu nyumba yabwe beba kya sinze okubera nominated mu history ya Grammys. Yeah, mirundi 88 era kati this time round nga Beyonce batayinze. Ne wins endala feze tuwade single kufako. Of course ya Kenzo omwana akabaka pyramid nene tumuzula ne bilala nga we byatambude but still that zino medals zino zebagawa zino nomination medals first of all yitechokero okulaga nti everyone you a winner kabobera neyo medal so we congratulate Eddie Kenzo Uganda at large nti sazi bale tukikirira batuteeka mune tulabiki bale kutukikira mu lukiko kyamanyi nnyo kale tukole tutya tukole birthdays zode ezilingi nje zaliro bazi tutere wezi wanga jiziri. Tuzira.